Program Savula, atenga njia kuzaye wa mkulu Abitex. Demu atunyonyole, atubuze. Abuze mkulu one, ibuze vye, baba denga mbetana malayo. Mkulu Abitex, ensonga. Ekibuzo kyange kisooka lwaki abantu banyivu, eri omwogezi Mwami Kayima. Akimanyi nti naye ebigambo bimuteekebwamu buteekebwa. Ninga si bituufu. Ekisooka mu parliament eriyo ba lawyer. Era famu zaabwe zikyakola. Tebaziggala. Tebabagaanangako. Judici babiri muyimbi. Agenda mu bikala bye bya kyenvu n'agenda ku mbaga n'ayimba. Tebamuyimirizangako. Bobo Bebe Kuru akola wonna w'ayagalidde. Lwaki amateeka gazze mu biseera bya Bobi Wine? Bobi Wine si munnayuganda, talina ddembe ng'abantu abalala. Bobi Wine si munnayuganda. Amateeka lwaki gazze ku biseera bya Bobi Wine? Era ga amateeka mugambe nti omuntu wabajja alina okudefa fire brigade. Ebivulo olunaku ebeerayo ebivulo nga 10 ennyo. Uganda police erina fire brigade nga 3. Zisigadde zonna ziri ku bijingi. N'essatu bezibeerawo tezibeeramu mazzi. Kakati omuntu omugambe otaggira fire brigade. Omirundi egisinga abantu bafuna obuzibu. N'olaba nti waddiwaddiwe baana bajja oba ekizimbe kijja fire brigade n'etuukawo. Kamalirize. Onfuna bulungi. Kamiliyoni yakoze konsati ye nono muzukulu wa ani Balam. Tebamutawanyiza. Balam muzukulu wa bantu. Muzukulu wa Museve. Okay. Onfuna bulungi? Yes sir. Buli kaseera bulikugenda ku police bawoza order from above. Ati mumuwama oyo President Museveni mumuwama ulira mafu. Bembanga mwina intelligence y'amaanyi. Lwaki temukola intelligence wana abantu abaziba kuba amasasi ne mubakwata nga tebannattibwa? Bemugamba nti abantu bagenze Nambole bagenda kuvaayo bawambe ekibuga. Mba mukozesezza bukugu ki bwe mutasobola kukozesa kuba n'abantu abattibwa? Lwaki Bobi Wine temumulekera eddembe ng'abantu abalala? Bapromota abantu bafiiriddwa. Ekisooka gavumenti entera mirimu. Ekivvulo kibaddeyo olunaku lumu abantu nga 200 bafuna emirimu ne babeerawo. Temuina mirimo naye ate abateekawo emirimu ate mubalwanyisa. Mwagala bave mu ggwanga lino baddewa. Eggwanga Mwami Kayima eggwanga lino lyogerera. Eggwanga mwaligula. Bobi Wine yazizza musango. Yali ebusabala tiyakola ki statement eno naye yabyabufuzi. Yayimba ng'akuba olwali mu nnyimba ze kakati mumustopinga. Essaawa zino bapromota bali mu mabanja. Omukazi ya Feitinzi yateekayo ekyapa ky'enju ye bagitwala. Nino jja ku poliisi n'oyogera ng'oda alimba. Muzeyi Kayima abantu bajja kukuba nnyo. Wabula kyewalabye ku mwami omukono omukyala Nankabiro. Kamiliyoni yabazeewo bazimbeera nga bagenda kumukola ekya Bebe Cool. Kamiliyoni mubazi nnyo n'amugyako akazindaalo. Nnyo yakozesezza amagezi abantu banyiivu. Era nze neewuunya eno Emmon okujja no ng'ayogera ayogera asekuseka neggwanga abantu bakyasekeramu. Bapolomoto omukazi ya Feitinze ennyumba ye bagitwala. Temuyina mirimu gye muteekawo nga gavumenti yo gy'oyogerera. Ninawe omanyi bye bakuteekamu si bituufu. Omusajja gwe bayita Bobi Wine omulimo gwe kuyimba n'omwana omuto akimanyi. Biri ebyobufuzi birala. Ffe situpangisa Kyagulanyi, tupangisa Bobi Wine. Kaakati Uganda Police esigaze Honorable Kyagulanyi, ffe tuwe Bobi Wine. Muso okutuyamba mwaka akantu akatono nnyo musigaze Honorable Kyagulanyi. Ffe mutuwe Bobi Wine. Muze kamalirize kino Muzeyi Kayima njagala nva kazindalo nyina ebintu bingi. Twagala olangirire olwaleero ogambe nti Bobi Wine takyakkirizibwa kupangisibwa bapromota temuddamu mupangisa. Abobadde ngendawo. Ffe tuli okitumanyi ekiddako. Tugende. Ekisookera ddala nze ndowooza Mwami Abitex oyo.